Am TV. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الواحد الأحد فرد الصمد الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولد، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سوكو كبز وجتي والله سبحانه وتعالى جل جلاله wajiti wallahu subhanahu wa ta'ala subasezzo okututuusa wano olunaku olwaleero nga wetukimanyi bulungi buli lwakusatu essaawa weezita obudde weebuti ebeera puroguramu ya daawa kubeera nga tufuna ekyenjawulo mu kanyumiro ak'obusiraamu kye tutuusa eri umma eri abantu bonna bonna okutwaliza awamu naye era tekigaana muntu mu mbeera y'okwogera n'embeera y'obulamu n'embeera y'ensi buli kimu tulina sooka kwebaza wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala byatujjeemu gyatujje throughout the week na mwezi yonna gyatujje okutuwa ekyengera ky'obulamu maathalika waliwo bawadde ekyengera ky'obulamu ate nabawa n'obulamu siha obulamu okubeera nga buli mu mbeera nnungi okubeera omulamu n'obulamu okubeera obulamu tebifaanagana byawukana waliwo omuntu ng'asobola okubeera nga mulamu naye nga mulwadde omusango omusajja nga mulamu mugagga ayina ebyobugagga ayina emmotoka avuga namba ezikola kyeziriko naye maathalika nga ayina sukaali ayina bino kwegamba ng'akuŋŋaanyiza entuumuuli y'ebirwadde nga allah waatu wamuwangaza mu bulamu allah waatu wayagala awangaale allah waatu wayagala obulamu bwe butambule maathalika n'atambula emyaka 7-8 allah n'amujjululako obubulwe niwabawo ate oli mu mbeera nga eri yakanyigo ajiwangalyamuga embeera eyakanyigo ye gyali gyalowooza naye nga maathalika allah amuwadde obulamu obulungi bwatawadde ate oli ayina ebyobugagga namubuli mbeera nga asobola okwetuusako kyakola ki kyayagala otunye essaawa eno osanga omusajja nga ayina sente allah yamugondeza obulamu bw'ensi naye nga ayina omwana buli wiiki amalawo sente za mediko emumalako akakadde kalamba kati gwe musiraamu wange afuna 320 allah wakuba kwekyo ekigezo osobola kiyitako otya kitegeeza mbeera yonna yonna mu budde bonna bonna ala kulli hin fi kulli wakti wahin kitukakatako kubeera nga twebazeo kityo allah subhana wataala ekyo kyabakuwadde kitini mukyo kinene mukyo nzaga okusalawo kiwa nabi muhammadin salallahu alaihi wasallam eyabeera nga ajjana eddiini y'obusiraamu yabeera nga afuuka omumuli gwa umma eyabeera nga afuuka omusomesa gye tuli ffenna ffenna na buli omu kyalimu tiyasomesa busiraamu bokkabokka yasomesa abantu bonna ogenda kutunuulira abantu betuwangaliramu newaba nga si musiraamu ayina ekitini nnyo kyawangalyamu ekyobusiraamu bannasayansi ku puroguramu zino wemba ntambula following channel ya salaam tv waliwo ebintu ebimu boolaba nga basomesa bannabadokita abasawo naye ng'ayina ebintu byasomesa ogenda obikwataganya okubiweyinga ne hadithi ng'ate hadithi erina kyekikola ki kyekyongerako ddala nnyo mu baabu eza tahara mu miryango egy'okwetukuza egy'okubeera obuyonjo olaba nga nabbi byatukubiriza nnyo okubeera abayonjo kuffe sayidi ey'obusiraamu ate olaba nga sayidi yeeri nabo bakyekwatako ate nga basawo bwe bakireeta kitegeeza nti nabbi teyasomesa umma ya busiraamu yokayoka yasomesa omulembe gonna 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 musiraamu si musiraamu so kitukakatako okubeera nga tumwebaza okubeera nga twebaza kiki kyetuli essaawa eno kululwe baada llah nti essaawa eno gwe wetegereze mabega abaasoma jahiriya abaana bakatula abasinga maasoma jahiriya jahiriya ogenda kusanga omuntu nga yali ayitibwa abdullahi abdullah naye nga tali linnya lye kyeriri naye essaawa eno okusanga budala ngaayimiridde webatemera webanywera omwenge kitukakasa bukakasa nti oyo budala ali mukunywa omwenge muki musiraamu oba kitegere abagamba omusiraamu yanywedde omwenge yaani ye budala imamu Sulaiman Kyeyune ayina kasitoyi ke yabadde anyumyako ke nabadde ndaba akasimanya eyabba embizi zaani za ajate simanya ki naye ng'amannya gonna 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 eyabba eryato mwe baziteeka gye bazikweka bonna bonna baki mannya ga busiraamu oli tagenda twala kifaananyi kumala balaba amannya gamumala
That's why omuntu ayagala okusiiga obusiraamu ekifaananyi ekibi teyetaaga ggwe nannyini linnya, yeetaaga linnya. Nti ki? Nti oli ye Sulaimaani, yakoze eki? Twamusanze akola ki? Ali mu kunywa mwenge. Ekyo kyokka kyokka kimala okuba ng'amaze okuba obusiraamu point. Kati ogwo gwali mulimu gwa Nnabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, okubeera ng'essaawa eno erinnya lyo kye lyogera, nawe wennyini kyogezaako okubeera ng'okola ki? Ng'ofaanana. Mpozi nawe kito nga mazo kwe wazo chitwa Allah santana okusayo ni chiwe Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Sigenda kwera bila. Wemba ntandika program neno, obawe tuwa tufunyeka na akakisawa kama wafa wa salam TV kebatuwa. Tuinee bintu binje ebyenja uli tuwa tuisemu throughout the week. Nyizo obuteda bila kubeira nga insoka okutuso okusasira kwange. Nga timu ya Khalidiya kubeira nga tuafunye omusibe eriba neibaba fe. Abesomereri tuliraanyawo libayita wa Matovu Muslim Secondary School. Ekituufu omusiibo ogwo gutukwatako, being that we are neighbors, ate husnul mu'amalati, nkwatagana ennungi egyo tubeera tuyina, ekigwe wa neighbor ekituufu naffe kiba kitukwatako. Era mukama wange we yankonyeeko n'angamba, Sheikh, wakutegedde ekyatuuseeyo, ngenda okuba ku busimu nga ekituufu amawulire gabadde gannaku, naye ntuuse okusaasira kwaffe nga ttiimu ya Khalidiya eri management n'omukulu w'essomero eryawa Matovu Muslim Secondary School. Ekituufu tusaba wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala abagumye, era wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala abaddizeewo ekisinga okubeera ekirungi. Era mbadde nzija mu kkubo nembuulirizaako ne bangamba ekituufu ayinza okuba tewali mwana yafunye buzibu ku mbeera ey'omuliro ogwabaddewo ejjo ekisulo ky'abalenzi ekyakutta omulyo, naye ate ekyo kyennyini tulina okukyebaliza Allah, because ebintu bisobola okujja naye obulamu busigala buki bulamu. Naye era still tutuusa okubeera nga tusaasira management eyeri essomero okuba abasinga ate bazadde ewaffe munnange. Kati waafuna ekimunakuwaza ate naffe eno tuba tukola ki? Tuba tunakuwala. Mawulire agamunakuwaza naffe gakola ki? Gatukwatako. Naye yandibadde nga si muzadde gatukwatako, being that neighbor. Mukubeera neighbor ate tutambuza fenna omusingi gwe gumu. Ye wa secondary, ffe tuli ba primary ne fenna tusomesa abaana ba tunoonya prosperity y'abaana ba busiraamu. Kitegeeza ki? Kitukwatako gye tuli nnyo nga tekinaba nakwata ku bantu balala ba masomero ga senti gaki. Kikwata ku masomero g'obusiraamu genyinyini agabaga bakoze ki? Gabaliraanye. Naye nkakasa bukakasa w'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala taba na kintu kyakoze watali ki? Watali nsonga. So management HM ne management yo tubasaba kulw'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala tubeere bagumiikiriza. Tubeere bagumiikiriza ate tuyitirize n'okusaba. Oboolyawo Allah subhanahu wa ta'ala ajja tuleetera abantu abagendo tuwe ekisinga ku ekyo. Oboolyawo ekikifaanana kwegamba mu mbeera yonna yonna yonna, obeere nga Allah akuddizaawo, osigale ate ng'oli musiimu, ebintu bikole ki? Bitambule. N'abazadde b'eri essomero okubeera abagumiikiriza, kuba buli kimu Allah yakigera. Tewali mu bamanagement yabadde akirowooza nti kisobola otuukawo, tewali yadde ayagala kituukewo, wabula kitegeeza nti wekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yayagadde bwagazi n'agamba ekyo kibi ne kikola ki ne kiba. Allah kyaba ageze tekibaako okubuusabuusa ate tosobola kikola ki kiwakanya. So nandisabye bakama baffe babeere ng'abadde eri wekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala mu kubeera nga baguma, mu kubeera nga tebejjusa, wabula twongere okuguma. Oboolyawo Allah subhanahu wa ta'ala mu kuguma kwaffe mwajja okuleetera ki? Nasuri okubeera nga tutaasa tuweemu ekisinga obulungi. Ekirala nga we ngambye throughout the week mubaamu ebiyiseemu abayizi baffe aba P7 mu masomero ag'enjawulo tubakulisa ebibuuzo byemuva okutuula. Ekituufu omwana okusoma okuva wansi awo mpaka P7 ogiraba nga level etandika, naye ekituufu kibaakinga nnyo obugumiikiriza bw'omwana. Mpangalidde mu masomero naye abaana bagumiikiriza mostly kano kadde eri amasomero ag'obusiraamu Markaz Al Ihsan, ekyo mukitegeera bulungi. Amasomero ag'obusiraamu wallahi gasutwala syllabus bbiri, manhaj babeera ku bbiri, babeera ku luzungu. Omwana asoma oluzungu, asoma n'oluwarabu. Timetable n'ogisanga ng'eri fixed state, eri squeezed, naye ng'omwana asoma bibiri. Maadhali katogo n'obasanga bebasinze mu ggwanga. So abaana abo babeera bagumiikiriza nnyo. Omutwe gunene ne gubeera nga omwana tugamusanga ali traumatized, okugamba nti abikooye bimutami bikoze ki, nga byombirire abikola ki, abitwala. Naye ng'avuganya nani? Wallahi avuganya ne aneti oli ali kusomera eritwala ate ekimu okuva ku makya mpaka kiro ne prep ne morning prep zonna abiramu ebyo. N'osanga omwana wa Islamiki katwala example waffe, omwana osanga ali morning ali mu qira ali mu Qur'ani asoma, olumala ayingidde kilasi asomera zonga aluvuddemu ayingidde oluwala ate ekiro azeeyo mu Qur'ani. Oba kitegeera katamutemu ne kabeera awo nga kamukoze kati aliye na aliye eno, naye maadhalika ate n'abeera nga focusinga n'abeera nga byonna byonna abikola kya abigusa. So tubakulisa mu bibuuzo byammwe abaana baffe
kumasomero gonna gonna ag'obusiraamu era tusaba wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala abayise mu madaala agasinga okubeera amaki amalungi era twongere okusaba bannange tekinnaggwa okumala pepa n'ogituula tekitegeeza nti bwekimu kiwedde osigala okyayina ebbanja eryokubeera ng'osaba Allah subhanahu wa ta'ala akakaseera Allah asobola okukolamu enkyukakyuka abadde omugezi ogenda olaba bizze ate nebibeera nga tebigenda kukusanyusa so tubeere nga tusaba wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala ampaka aye tetumusaba lwa nsonga eno tumusabe mpaka kuba Allah asobola okubikuyisaamu bulungi n'ofuna obunaabo ne ku siniyafunawo n'oyita bulungi ne siniya 6 n'oyita bulungi Allah n'akumma omulimu kitegeeza ki tulina okusaba always sawa yona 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 naye tuyitiza nnyo okusaba nga bino ebintu tebinakola ki tebinadda abantu abo abaimaking babeera technical nnyo bamanyi kye bakola naye ate ggwe oluusi abaana baffe abatulaba banemuka pressure oyinza okuba asa walowooza otaddewo nti ofunayo olwa pressure ebintu byagenda biti so tubeere nga tusaba owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga abituyisaamu bulungi era n'abazadde kakulu nnyo omuzadde saba nnyo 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 Allah abeere nga ayisa omwana we edduwa y'omuzadde bannanga abaddu abasinga tebagitwala nga nsonga nkulu n'omuzadde n'oba mwononifu omuzadde k'obe ng'oli mutambuze kyentegeeza mutambuze k'obe ng'oli mwenzi omuzadde k'obe ng'oli mubbi k'obe ng'oli mushiriku ng'olina n'essabu Allah wosabira omwana wo Allah akujja mu kiri ekiti Allah akujja mu kiti ky'obushiriku Allah n'akujja mu kiti ky'obubbi Allah n'akujja mu kiti ky'obwenzi n'asooka n'akutwalira mu kifaananyi ky'omuzadde era omwana ono eddwayo n'agiddamu ku lw'ekifaananyi ky'obuzadde katolowooza nti omwana okubanga ogwa Abdullahi gwa Abdunnuru oyina taatawo si musiraamu taatawo musamize okubeera nga musamize tekifuula dduwayo kubanga tesobola kukukwata mu mbeera zonna Allah mulabira mu kifaananyi kyabwe ataata si kifaananyi kiri ekya ibaada ekyokubanga amugattako so bazadde ab'ebitiibwa bazadde bannaffe bazadde bannange fenna fenna tubeere nga osabira omwana wo wallahi edduwayo esinga edduwa z'abantu bonna abamwetoolodde musabire Allah amuyise bulungi ebibuuzo bye maathalika era n'obulamu abumwanguyize kuba tebikoma ku bibuuzo byeyongerayo byeyongerayo okubanga mpaka afunye omulimu ky'omusomeseza kibeere nga nawe owulira ng'okoze ki ngofunye mirembe so nga sinabanga nga maliza message yange eyo eyise mu wiki nsaba kiwa Allah subhanahu wa ta'ala byonna byetuyiseemu Allah subhanahu wa ta'ala atugumie mitima atunyiga amaziga agali ku mitima na buli kimu kyetuyiseemu Allah atuddizeewo ekisinga okubeera ekirungi wekibanga kigenze era wekibanga si kyekirungi gyetuli tubeere nga tuli bamativu mu mitima gyaffe ngenda mu message yange ey'olwaleero ebigambo byetugenda okwejjukanyako mu ddakiika nga 5-10 olw'obudde nti tutandise obudde nga bukozeeki bugenze genzeemukko ngenda kuyisawo meseji yange eno eri ku tarbiyatul awulaadi okubeera nga tugulumiga abaana ab'obusiraamu nkimanyi bulungi abaana aba P7 siniya 4 ne siniya 6 batandise ebigezo byabwe kano ka meseji kagende nnyo mostly eri abazadde abazadde ab'obusiraamu n'abo abatali obusiraamu okubeera omwana omunaddiini tekitegeeza mwana musiraamu lalalala tekitegeeza mwana musiraamu wabula osobola okubeera omunaddiini mu ddiini yo mwokolaki mwoli kati obeera bali ow'emitima mitima eminaddiini kano ak'obusiraamu ketukulembeza fine ne buli muntu yeetaaga omwana omunaddiini tewali muntu ayeetaaga mwana ali awo gwe ngo obulamu bwe oyagala kyana kwegaba mwana mwononefu lalala tewali muzadde ayagala ekyo kwegaba abazadde bonna bonna baagala abaana baki abanaddiini so eno meseji yange egenda kugenda eri abantu abo era abawuliriza mustamiuna walmushahiduna alafadil abawuliriza abooluganda abeebitiibwa nsaba muwulirize emmeseji yange eno n'obwegendereza tarbiyatul awulaadi okulabirira abaana oba okugurumiga abaana okukuza abaana mu mbeera ey'obusiraamu ekisookera ddala last time twasoma ne tulaba ku like omwana nicima kyengera okuva ewa kitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala ate ekyengera kya mirundi ebiri Allah wayayogera ku baana yayogera lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu yakozesa ekigambo yahabu liman yasha okitegeera tiyakozesa yaruzuku waliwo enjawulo wakati wa rizqi ne kino Allah kiyakozesa kitegeeza kino Allah takiwa buli gwaba buli omu oba kitegedde yahabu liman yasha awa like a gifting ekirabo ekyo gwaba akoze eki gwaba ayagadde kakitegeezo yenna ayina omwana wallahi oyina kirabo ekyo manya oyina kiki kirabo naye Allah agenda kikubuuzaako ekyo ekirabo wakikozesa otya omwana wamulunda otya azin wamugurumiinga otya omwana wo wamulabirira otya okumukuza
Esawe na abantu batunulide nnyo kikyagendo lekera abaana. Obo kitegedde omwana wangenda mulekera ki? Nolemo okutunya omwana wangenda muleka ntya. Mumbere etali ya byanfuna, mumbere yokubera ngo ogenda muleka, ogenda leka mwana agenda tawanya abantu obogenda kuleka mwana waladun salih. Nabigwe yogera ko mwana omulongofu. Oya agenda okubera nga ne wabata kusabide kutula ku musalo kusabida kyakoze kyinyini nyini duwa joli. Obukitegedde kati abantu abamubeera bira ekintu ekyo n'afokasinga ku biki byagenda olekera abaana ebyo ebikola ki ebiggwawo. Musajja omu yagamba amuwaluna ebyobugagga byaffe byonna bina bye tuyina lidhawil miraath byonna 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 ebyo byetuga biyina abagenda obisikira. Taata oyina amasomero, oyina amamotoka, oyina amaduuka, oyina ki? Waliwo obusiraamu bwe baalambika abalina obifuna ebyo ebintu. Naye omwana omulekedde ekikye ng'omwana ne waba takoze kino n'agamba Allah nkusaba osasire taata wange omusonyi w'ebyamusobako, kikyagenda okukola mu ggwe mwofuna empeera. Kuba omwana watula n'asoma Qur'ani waati wallahi ofuna ne waba takusabidde. Kyokka kyokka jasso gifulumya ofuna olwaki? Gwe yali sababu, gwe yali ensonga ey'omwana ono okufuuka ki kyakola ki? Okukola ekyo essaawa eno kyakola ki? Kyakola. Olw'obudde sigenda kuwanvuya nnyo nnyo ku tarbiyatul awlaadi, tujja kubeera nga tugikola ki? Tugitematema ku lwokusatu olunajja oba insha Allah programu enaabeddako ey'okubeera nga tulabirira abaana baffe era tubalabirira tutya. Naye njagala mpisewo kano akanyomero katini nnyo nga sinaba kukigendako. Ngambye kuba essaawa eno abaana bawumudde, abamu abakandidensi bawumudde, siniya 4 mu kyemmanyi abasinga baamazeeyo, P7 baamala dda, baliwaka abasinga, siniya 6 nabo bakola kibajja. Maathalika ne bano otamu egenda kugwaka kweyokata emikolo gyeyolesawo mu maaso, naye kano kakulu nnyo. Ayuhal aba, bannange bataata ne bamaama, raqibu auladakum, mubeere nga mulondoola abaana bammwe, kakulu nnyo. Beera ng'olondoola omwana wo, mani saahibun, ani mukwano gw'omwana wo. Abantu abasinga tufunye obuzibu lwa mikwano gy'abantu baffe, lwa mikwano gy'abaana baffe, lwa mikwano gy'abataata baffe, baganda baffe. N'owulira omwana wo mutabani wo nga bamusibye, naye nga bamusibidde mukwano gwe. Kwegamba oli bamusibye olw'ekisango ky'akoze nga kigenda kitwaliramu n'abo abadde batambula naye. Oba okitegeera? Mubaraakaba abaana bammwe, mani saahibun, omwana we atambula n'ani, mukwano gwe y'ani? Aina yadhhabun, bagenda wa, wavewa kagenda wa, ngeze samba kapira kitufu, wavawa agenda wa, okatunulira ako. Wokitegeera? Omulabe omwana wo, mukwano gw'omwana wo kye kitufu ekifaananyi ky'omukwano gwo gw'omwagaza, era wabanga omwana wo gw'atambudde naye waati, oli mutebenkevu. Maaman yasharun, waba avudde wakanga agenze kiro, wajja asuze, omwana wo asuze ani? Ekiro akimazeewa, akimaze n'ani? Oba okitegeera? Abazadde ebintu ebyo tubikole ki? Tubikwate. Olwaki? Bannange tukimanye, toyitibwa muntu ali najihan fil haya, ali successful mulamu bwansi, idha jamaata maalan kathira, olwokubanga okunganyiza enkunkumu lya ssente, oli mugagga, oyina ekizimba, oyina akeedye, wa ahmalta auladaka, naye ng'abaana bo obakoze ki? Tubafuddeeko amasomero gobatuttemu. Abazadde bangi waliwo bahaaji bangi, era kino nkikakasa. Maadhalika nga nyinamu mikwano gyange mingi, nga haji nungu mwana wo muuze essomero lyasomerako lya senti, naye ng'asomera ku ssomero lya senti muholide n'aleeta omusomesa ewaka wa mitwalo asatu n'amusomesa yasaluna ne Kulaani. Naye ng'amasomero g'obusiraamu gyegali, kikyagamba ku masomero g'obusiraamu nti masomero g'obusiraamu gakuba. Bannange eyo ensomesa yaggwawo dda. Ensomesa essaawa eno gy'ogeosanga mu ssomero lya senti, gy'ogeosanga mu ssomero eno, ate ffe ne twongerako, omwana tetumulekaawo agende tumulabi tumugattako kumugurumminga embeera ey'obusiraamu, tumulaga nti kino kibiwo kikola mumbeerawo eti kiyinza obutakutuusa ku kkubo lyokola ki lyoyagala. So message yange eri ku Islamic grooming yandibadde ngazi nnyo, naye olw'obudde sigenda kugezaako nnyo gikola ki gitwala mu maaso, naye ng'akamesege ako kagende eri bakama baffe, baganda baffe, bazadde baffe, buli omu alina omwana. Naye oba olabira wa maama wo, n'oba olabira wa jjajja wo, n'oba olabira wa ssengaawo, wallahi omwana sooka onoonyereze mukwano gwe y'ani, sooka omanye mukwano gw'omwana wo y'ani. Ebisigadde oba olyawo Allah subhanahu wa ta'ala agenda kukulaga ekituufu ekifaananyi ky'omwana wo kyayinza okubeera ng'ovuddewo. Kwaba omulekera abo b'otali mu kulonda bye bagenda okubeera naye ng'okoze ki? Ovuddewo. So sigenda kubeera nga nsukka ku ebyo ebigambo bibadde bitini nnyo, naye tujjemu ka message akatini, nja kubeera nga nkagaziya insha Allah olw'okusatu olunaaba lukoze ki? Olunaaba luddako. Amannya
bampita Hussein Abdul Nur, Hussein Abdul Nur, nga ndi musomesa ku somero Al Khalidiyya. Ndi mutabani wa Haji Badru Hussein Muwonge, muzukulu wa Haji Hussein Muwonge, okuva e Kasanda Kikandwa. Yeye nsibu ko Kasanda Kikandwa. Na ye, ndi musomesa ku Khalidiyya Islamic Primary School, chemanyi ba Sheikh bonna abayitira wano babeera nga balagirira essomero we lisangibwa. Otuuka ku Masaka Road oyambukira awo, otuuka ku Aya Mosque oyambuka bwambuse, era akapande weekali kaliko ogwo omukono kakulagirira gy'oba okwata. Etali erya primary liddako waliwo erisembayo akapande gye kasonga wennyini, era ekikomero kitakooto kyako n'ebifaananyi by'abaseeka n'okakasa nti wano wenzize omwana mutute ku ssomero lyakola ki lyaki lya Qur'an. So abayagadde okufuna ebisingawo ku ekyo osobola okukubira ku mukama waffe Hajjat Sofyan Muguluma ku nnamba ya Airtel 0702 752376, ya MTN 0788 78 301, ya Telonjidam 0702 75 23 76. Somero eryo liva ku nasale mpaka ku primary, era nga ne tahfidhu section ya Qur'an yokubeera nga abaana bakwata Qur'ani nayo kweri, era omwana tumwaniriza insha Allah. Wa barakallahu fikum wa jazakumullah khaira. Tusaba kitwa Allah subhanahu wa ta'ala abeerenga atuyisa mu nnaku zino mu bulungi, ayina ekimukosa, ayina ekirwadde, Allah abeerenga amugondeza obulamu n'amaisha g'ensi gonna agasigadde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eno ye Salam TV.